Amanya gange nze manager Francis oba mpita Kamoga Francis nga basinga mumanyi nga manager wa Fresh Kid oba manager wa The Texas Entertainment. Bingi bize bibeerawo emabega kaawo ennaku nga 4-5 emabega social media, ku TVs, ku radios nga bikwata ku Fresh Kid ne management ye wamu ne family. Ebintu ebyo bize bibeerawo okuviira ddala olunaku olw'omukaaga waliwo ekipapula kiba kuntumi ekyafulumira ku mikutu gya social medias Facebook kwonna nga kwegiri Instagram nga kipapula ekyo kijja kitambula. Nange kwe nakirabira nga kiraga nti bataminatinze contract yange abazadde b'omwana. So bwe nakiraba saasooka kiwa nnyo budde nasooka ne nkitwala bwentyo nga nange nendeka kireka wabula nenkubira ku bazadde ng'amasimu tegaliiko. Ebintu bize bingi bibeerawo paka bwe nsazeewo ne ŋŋamba kambuulira abantu right now ekituufu ekiri okubanga leero olunaku lwa kusatu ekipapula ekyo nakiraba ku social media ku lwa mukaaga naye leero olwokusatu nze lwe nkifunye mu hard copy. Olwo olupapula olwo leero we luntuuseko ku makya buli omu yafunako yalaba oba ku social media olupapula olufaananako bwe luti lwafuluma ku social media wonna nange we nalulabira wabula nze olufuna bwe nti mu ngalo ndufunye lwa leero ku lwokusatu. So okuva we nalaba olupapula luno ku social media neŋŋamba biki ebigenda mu maaso nenjogerako n'abazadde balooya abankozesa bwe twakolera contract Minisita Nakiwala bantu bangi mbuuze ensonga nga si nagifuna bulungi wabula ensonga we nagitegeeredde si nagitegeeredde mawulire nga taata omwana acomplaininga ng'alina ensonga ey'essente. Kati bwe nakitunuddemu ne tutuula ne management yange ne balooya ba kampani yange ne tutuulamu ne tufuna ekyokkola. So ate era twali tufunye ekyokkola ku makya kwe kufuna ate olupapula luno leero. Kati we tufunye olupapula luno nalwe tuluyitamu ne tutongera okulwekkaanya ne wa gye luvudde ne tutegeera buli kimu engeri gye kitambulamu. Nga kinajjukirwa nti Fresh Kid buli omu yandabanga omwana oyo muintroducinga mu Gwokubiri February we namuintroducinga eri abantu era omwana oyo namufuna ennaku z'omwezi zaali ndowooza nga 2/10/2018 lwali lunaku lwa Monday. Lunaku lwe nasooka olaba omwana oyo namulabira Luweero kiro ssaawa 8 gwakyo namusanga mu bbaala ku lunaku lwa Monday ekiro mwezi gw'10. Yes we nalabira omwana oyo era lwe lunaku lwe namulaba ne noonya ku bazadde be ne mbalaba the following day ne bamumpa ebbanga nga amaze koze nabasangira bali mu kusoma ate nga bali mu kusoma ate nga yali mu club kiro. So nenjogera ne bazadde be nannyonnyola embeera yaliwo ne bamunkwasa thereafter waita ebbanga ne tusayininga contract ze twasayininga. So nze lwaki mpise press conference eno njagala kutegeeza ggwanga move ya Francis eddako tuleme kubeera okugamba iki ekiddako tuleme confusing abantu tuleme confusing aba promoters abandi wadde omwana emirimu like njagala tereeza ekyo nakwongera kunnyonnyola abantu kituufu kiriwo kyeboogera abazadde kyo kiri kitya kituufu oba. Nze ebbanga lyonna lyenkoze ne Fresh Kid mu bya ssente. Fresh Kid atandise okukola ssente ndoza mu Gwakutaano awo gwa mukaaga. Yes Gwakutaano gwa kukola ku ssente era ebbanga eryo batandikidde okukola ssente ezo mbadde ne taata omwana nga tuli bwe tuti nga wenteeka ekigere kasita kiba kigambo kya ssente wateeka ekigere wenteeka ekigere wateeka ekigere kasita kiba nga kigambo kya ssente. So okusookera ddala njasooka nnyonnyola eggwanga Fresh Kid ssente ze zonna z'abadde akola njagala otegeeza eggwanga taata mbadde muwa ssente nga bw'alina ozifuna era mu mateeka ku lw'okuba nti taata ntambula naye buli show yonna gye ŋŋendako ne muzeeyi. Omwana waba alina performance ne weeba muzeeyi ali biza atya n'akaseera k'emabega muzeeyi wabadde aperformingira ng'alina ennyimba ze abadde asazaamu show ze
najja ku show y'omwana ku making sure nga sente z'omwana azifuna era mu bujjuvu. Mu interview muzeeyi yagambye nti omwana nti gye tugenda performing aba promoter ayina enamba zaabwe kitegeeza bwe tuvayo okuperforming amanyi n'obakuya n'abuza Francis muwadde sente mmeka ne bamugamba kitegeeza singa yakomplaininga dda naye nze mbadde nkola omulimu ogwange nengutuukiriza. Kati we nalabye ebyo byonna ebintu nange ng'omuntu nenzigwamu amaanyi. Mu kaseera we nandisiimiddwa nsasuddwamu ate kumpita mubbi nti ndi mubbi ndi mufere mbabbi ekimala. Kati nze ng'omuntu sirina nnyo kyenja kwogera ku nsonga y'abantu bano kutaminatinga contract yange lwa nsonga taata yazaala omwana oyo era mwana we nze nga Francis wendi nga manager w'omwana era mbaddewo nga manager w'omwana kuba namusanga busanzi ne bamunkwasa tafuukanga wange nti mwana nze muzaala asigala mwana wa Mutabazi Paulo ne Namata Madrini. Ku nsonga zonna eziriwo nsobola okugamba nti ngende mu court cause otaminatinga kundi kino kiraga bataminatize contract yange njirina wano gye twasayininga gye bataminatinze twasayininga empapula za mirundi ebiralo eno memorandum of understanding ndoza mulaba eno ye copy yennyini original ndoza era mulaba n'omukono gwa Mutabazi Paulo gasayiningako eno MOU gasayininga 28 Ogwokutaano gye ba referrinzeko mu kipapula kino. Then eno management contract era mulaba omukono gwa Mutabazi guguno ne wanene mabega ya signinga wanene era mugulaba eno management contract gye twasayininga nga 3 July. Kati mukubitunulamu ennyo ng'omuntu era nga ne management kulwokubanga ffe management yaffe weeri era yaliwo ate ekyalina abayimbi abalala b'okwasaganya. Tetwagala kwonoona kitiibwa ky'abazadde, twagala kwonoona kitiibwa kya kampani yaffe, twagala buli omu asigaze ekitiibwa kye. Nange kyensaba bandekere ekitiibwa kyange nga manager baleme kutta byenkola cause ffe tuli mu music. Leero wemba nina Fresh Kid enkya nsobola obbeera n'omuyimbi ow'enjawulo. Kitegeeza ki? Kyensaba ebigambo byonna bambi nsaba babuulire public ebintu ebituufu basobole okuuma career yange n'ebintu byenkola n'ekitiibwa kyange kyenkozeeko ekitono nkikoze nsaba bakisiime mukyo. Nze kambayiteeko ebintu ebimu ebitonotono byenkozeeko mu mwaka ogumu gwe mbadde ne Fresh Kid kubamba gange Fresh Kid namufuna ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogw'Ekkumi mwaka 2018 that is last year era namala emyezi ebiri nga nzijanjaba Fresh Kid ayina ebintu byali yalwala bwe yawona na introducinga Fresh Kid mu bantu ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogwokubiri twata oluyimba lwa Fresh Kid olusooka ng'ennaku z'omwezi 24 twata oluyimba lw'abanteeka oluyimba olwo ne tulukolera video immediately video ne tugite ennaku z'omwezi nga 2 ogwokusatu yali entandikwa ya Fresh Kid then n'ennyimba endala ne zijja nga zikola ki nga zigoberera mpola mpola. Katonda abadde mulungi Fresh Kid abantu mwamuwelokaminga bulungi era ne mumuwagala naffe ffena ne mutulaga laavu ne family ne mugiraga laavu. Bizze bibaawo nkoze nnyo ku Fresh Kid okulaba nga siswala Fresh Kid n'enkola nnyo n'abeera mu kuyimba kwe n'akufunamu atya. Fresh Kid brand ambassador wa Canaan Soda ekyo mwena mukimanyi ago maanyi gange. Fresh Kid okuba brand ambassador wa Canaan Soda ayina sente zaafuna omuntu omulaza tasobola na kumanya naye nga atazifuna zigendayo ku account naye byo tebyogerwako. Fresh Kid right now asomera Kampala Parents agogo n'amaanyi gange kubanga Fresh Kid gye yali asomera nange essomero lina limutaddeko tosobola ligeraageranya na Kampala Parents. So agogo n'amaanyi gaffe kuba nti twateekamu nga management amaanyi ensi yonna ne Mwami Rajiv n'asobola olaba omwana oyo okuba nti amuyita. Fresh Kid improvinze bingi mweke ennyini bannamawulire mwamukwatanga interview nga tasobola kwogera dda akagambo k'oluzungu right now ayogera oluzungu kitegeeza Kampala Parents ekoze omulimu gw'amaanyi naye ku maanyi gange still Fresh Kid atambudde ku myaka egyo ku mwaka ogumu gwe mbadde naye n'ennyimba ze nsobodde okufunayo ku contracts zeebwe. Fresh Kid n'agendako e Dubai, Fresh Kid n'agendako e South Sudan, Fresh Kid mbadde nina olugendo olwajje mutwale South Africa naye kati bino bizzeeyo simanyi ng'egye tujja kikolamu. So Fresh Kid atambuddeko. Fresh Kid
bintu bingi bizze bibera mu bulamu bw'enseno. Fresh Kid awangudde za award manyi gange cause kigambo promotion abantu amanyi music musobola okitegeera nti oteekamu kinene mbuuze ku maama bana interview mu nalabye nga maama agamba nze bya sente si complaining simanyi bana mwe mwagirabye aganze bya sente sibimanyi nabimanya kikola ki kati mwe mugoberera ebintu bino birungi mujja kakasa mumanye ekitufu ekirobula kyenjagala muleme kwerabira mwami Mutabazi Paulo yazala Fresh Kid oli mwana we musayi gwe kyabasazeewo mwana we osobola okukwata omwana gwozaala n'omuteeka wonna woyagadde kasitaba nga kyali below 18 of course na principles zange zentambulirako naye kasita kituuka ewala ng'omuntu bino ebitwalo tulina okujja mu buntu nze pepa zizibaawo nate nze nkolagana nnyo n'abantu mu buntu ensonga lwaki muzeeyi aba alina obba mukwano gwange kine bwe ngenda mu mateeka muzeeyi ne musinga mbagamba Aleka Francis agirabira n'omwana muzeeyi tagenda bba musanyufu ne Francis muzeeyi kiba kirungi omwana n'amuteeka wantu ng'ali happy okitegeera muzeeyi n'abeera happy wagenda osobola okukolera buli kyakola mu butuufu bwakyo. Yes manager bino bebagamba nti Facebook account y'omwana wagiwambye okyogerako ki genda ogikebereko bw'oba olinaawo essimu kebera ku Facebook yoba olaba bati tekyali active. Manja Francis contract y'emyaka 5 gwofuniramu okugikansolinga out kati olaba tenyinza okugamba muganda wange mu bulamu buno wetuba tukola ebintu tubikola na mutima ebisala ebisinga tosobola kukola kintu nawe oba otandika business kasi otandika gwe ng'ogoberedde kufuna nyonyonyonyo oyinza okwekanga nga business eganyi kwa business ezisinga zisooka kugwa emyezi egisooka nezipiikinga bupiikinzi kati gwe bwojja ennyo ng'ogoberedde funa oyinza ofiirwa contract siganyi nze ebyo byonna weebiri naye nze nga Francis I appreciate Fresh Kid alina kyanyambye onfuna nze muyamba ayambye ebintu bingi era ne family ekimanyi naye nange ng'omuntu I appreciate alina kyanyambye so lakera kumakya nenteekawo mbeera I can't. That's not Francis. Omutima ogwange gwakuyambako wemba nayambako mwana nafuka nina kwebaza Katonda nengamba Katonda webale wafula Fresh Kid kino bambi webale nti enchatomanya musobola olabayo ate ekintu ekyenjawo. Yes ebitingana nga tuga bigand okuba nti ogenda kuleta Felista mu kifo kya Fresh Kid soko obisangu zesawa kakati kyenjagala bagamba Francis njabba eramba wa step yange eddako right now njagadde mbabulire ekikwata ku nze ne Fresh Kid kyekyo nze ne Fresh Kid agenda sigala mu mikono mirala kyenjagadde otangaza ensi.